Omulabirizi Jacksion Matovu mu kaseera kano ali mu kufundikira okukyalira amakkanisa ag'enjawulo ng'asiibula abakkiriza mu bulabirizi bwa Central Buganda. Abadde mu kkanisa ya All Saints Cathedral e Buwama mu disitulikiti y'MPG n'ategeeza nga bwe kiri eky'ennaku okulaba ng'amakkanisa agasinga obungi gali mu mbeera mbi so ng'abantu mwe basinziira okusaba omutonzi okubawa bye beetaaga. Awadde ekyokulabirako eky'abalambuzi abatera okubuddamizibwa ku makkanisa n'ebigo n'agamba nti bwe biba birabika bulungi era nabo babyettanira. Okunyiriza munywere mweyongere okukola ennyo munyweze okusoma mmwe mujjukire muli busungu bwa kibuga wamubaekatajja wakunekwebaza bwe nali nkukulawo obusuba buno olw'ebyo bye mwakola nga abalamazi bagenda namugongo ekibono baalambawo ebuwama bwe bagwerinde bamanyi tiwaliyo baganda baffe bali buwama tunanywawo obutuugi oba tunanaabaku ku bigere oba tunatumawo kumasaganyuboga nga tugenda natula kutugenda okulamaka. Mu ngeri y'emu Bishop Matovu asiimye abakristayo b'obulabirizi olw'enkolagana ennungi ebaddewo wakati we n'abakristayo n'abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo olw'omukwano gwe bamulaze ebimusobozesezza okuweereza obulungi. Omulabirizi yeetawumula wabula Matovu Jacksion yalinda okuwumula era mu ssabbiiti ejja omunaate ekikolediyo zamu obulungi munaawulira ekkanisa y'eggwanga ng'eraga omulabirizi y'obalondedde agenda okusikira nambe musabbiiti ejja katonda bw'anaasiima bayinza okuba omulabirizi n'abeera omulabirizi wa Central Buganda owokusatu. Jacksion Matovu ye mulabirizi wa Central Buganda Diocese owokusatu era nga mazeeko ekisanja kye eky'emyaka 16 ku bulabirizi bwa Central Buganda. Ssabbiiti ejja bwawumula emirimu gy'obulabirizi bwa Central Buganda ekkanisa ya Uganda egenda kulaga omulabirizi w'ekitundu omujja. Wabula agumiza abakkiriza nti wadde annyusa emirimu gy'obulabirizi waakusigala ng'aweereza Mukama Katonda. Atusobozesezza okukola wamu nammwe emyaka gino ebisobodde okukola bwe twajja tukajjira ku katala nga tulimanyi kirungi okulemera katala nga olimanyi naye ate kikweyesa nnyo obanga okubidde obubibi oliwo naama kukanene oliwo n'ebisakasaka ne bagamba nti obiyita wano waliwaliwali era ne bagamba nti bwetomalaayo todda ogenda ogati ndimalawoti naye tubetwale tubewaffe kyaggwe twajja esetikedde yegomba gyetugenda n'emawobuta ne busujju ne butambala ndimalayo emyaka 16. Mu ngeri y'emu Jacksion Matovu era nga yabadde omulabirizi ow'ekiseera owa West Buganda Diocese okumala omwaka gumu agenda kuwaayo entebe y'obulabirizi buno bwe yakwasibwa oluvannyuma lwe yali omulabirizi w'ekitundu kino Godfrey Makumbi okufa. Ekifo kino kyalondebwa mu Reverend Henry Katumba Tamale era nga ssabbiiti ejja ekkanisa ya Uganda lw'egenda okumulangirira era tuzibwe afuuke omulabirizi wa West Buganda ow'omukaaga. Omulimu mukoze okumala omwaka mulamba n'emyezi ebiri kaakano ku ssande nga 28 nja kuwaayo omuko gw'obulabirizi obwo ewa ssababirizi akukwase Reverend Henry Katumba Tamale eyalondeddwa. Mu balala bagenda okunnyuka emirimu egy'obulabirizi mmwe muli ne Joe Obitia Wamadi West Nile. Bakanoni b'obulabirizi bwe Nabusanke nga bakulembeddwamu Kanoni Jacksion Musoke basimye emirimu amakula omulabirizi Matovu gy'akoledde obusumba buno era ne bamutonera ebirabo eby'enjawulo. Ebirala bingi amakanisa agasimbiddwa, nnyumba z'akole zisimbiddwa era tukwebaza nnyo, weebale nnyo, weebale ddala. Wadde nga kiseera kya kusiibula ne kukwebaza, bali kukwebaleza ebaza ne kukwebaza. Mu kusaba kuno omulabirizi ataddeko emikono abaana abasobye mu 10 era n'abayingiza mu kisibo kya Kristo. Babinira ayi kama omusana wono n'ekisaalo.